Ochalaba okwanjula n'embaga. Simba kitoke kyaloka enakayembe kabala hanisa kangalasi vuga ngembalasi waona karantini enkambwe nga bajasi bamini waone kyeya kya juzi wano n'enzige zadduka tumbi kati bwe nkugrabinga togamba tinanywedde gwa zombo mbaire mu karantini byebe nga misinga bukisi give me that baby pretty baby nadane I wanna double baby on my heart bade kumisi masheri kamesera muletale baby kamole kantale nawe semera nawe bade kumisi masheri kamesera muletale it's been a long time I'm missing a kiss no peke bye long time waona quarantine nakayazi it's been a long time I'm missing a kiss no peke a long time for every lonely moment mu quarantine zagala double tubade tukomusenga sawa ya revenging aya kati winding paka wetwankoma oro tuzuminge ola bebe twasuwa ya bade mu quarantine benga suwa byompita darling wombi watai bunga suwa byonkuba satting pretty baby nadane I wanna double baby on my heart bade kumisi masheri kamesera muletale baby kamole kantale nawe semero nawe bade kumisi masheri kamesera muletale for revising woman you will losing a target my baby no a buffet could play over could do it never bother with salawana no one is a fuck baby or bengalo no table na magalo nekana kawatoka sabye mbumuka kwata baby girl I'm revenging your pain get it can feel me love the simu kalika one zitsanga jubami lovely darling amisa kama massage wambi kasukani bulijokeko bino olwawedde oluvannyuma ne bagenda ku reception bambi tugenderawo nakanyoke kwamupirawo it's been a long time I'm missing a kiss no baby it's been a long time baby long time I'm missing our touch never touch winding paka wetwakoma oro tuzuminge ola bebe twasuwa ya pretty baby nadane mutuse ku reception gye bakwatidde emaya emperegezi ezasoose okuyingira wamma gwe nondabira dansi baby kamole kantale nawe semero nawe bade kumisi masheri kamesera muletale just the rider yekalusomba mada the vip on this one producer music
Batandise na ssaala ate era oluvannyuma tufuna okwogera okuva eri abooluganda. Kiwawa ensi eno nga musinziira okukulaakulanya ensi eno. Tukwebaza mu ngeri enjawulo olw'ekirabo ky'amaka ga Edward ne Sandra. Bootukuzizza olwaleero ne batandika omulimu omutukuvu mu ngeri ey'enjawulo. Tukwegayiridde bayiire mwoyo w'amagezi, mwoyo w'okutegeera, mwoyo w'okumanya, mwoyo bumalirivu, mwoyo w'okwewaayo, mwoyo w'okulemera ku nsonga n'okukolanga bulijjo ekituufu. Bakuweesa ettendo n'ekitiibwa byonna gye banaabeeranga mu baana baabwe, gye bakolera, gye bayita, gye basanyukira na buli kifo kyonna bwe banaabeeranga nga booleka ettendo lyo. Tukwebaza olw'abo bonna ababakwatiddeko okulaba ng'olunaku lwaleero lubeerawo. Taata, tukwegayirira amaka gaabwe gawe omukisa, bye bakola byonna obiwa omukisa, emirimu gy'emikono gyabwe ogiwa omukisa, obatuuse ku birungi enfaafa, buli omu alwane okutuusa munne mu bwakabaka obw'omu ggulu. Tukwegayiridde akaseera ke tunaamala wano ffenna abali ku mukolo guno n'abo abali abatasobodde kugubeerako, tubeere nga tukola ebyo ebikusanyusa era ebigwanidde. Ebyera tubisabye mu linnya lya Kristo Mukama waffe. Mazima ana mulezi buke nakisamba kutesesa bulungi kitukufu njagala okozesa akaseera kano olubirizi lwa Sandra abalujje mugwe olage keya ng'otuuza Sandra kituufu. Sandra weekoze lebe Sandra lebe tulabe watakutuuza akalulu kaluba tukyali mbyawandiikibwa wakati mu mbeera efaanana bwetyo next man olali okay wakati mu mbeera efaanana bwetyo ekyawandiikibwa ne kigamba Mukama Katonda ng'akoze omusajja wajjeemu omukyala era Buuke n'afuuka omusajja. Kale Buuke ng'oli musajja nawe njagala weetetenkanye mu kayimba kano bagenda okukuwa naawe otuule katumuwangalo Tusanyusa okubalaba, mwebale kunyirira, mwebale kusanyuka. Buuke ne Sandra mubamazeeko ennaku ya COVID. Mu butuufu bwe mbatunuulira abantu mubawa amaanyi okubategekera, mwe mutegekerekeka. Waliwo abantu b'otegekera ne bajja nga basiiwuufu, bonna nga banakuwafu, ng'olowooza baba bagenda kuziika, naye muli basanyufu. Mwebale kusanyuka, mwebale kunyirira, mwebale kuwagira mukolo gwa Buuke, mwebale kuweesa kitiibwa. Tubakakasa kimu kyengeri gye musanyuse ne munyirira, buli kimu tugenda kukyongera kirabe nga muva wano nga muli basanyufu, muli bamativu. Basebo ne banyawo naddala abatuuze wange ab'omu kigo neesiimye walabako wano olwaleero. Nsanyuse nnyo, mwebale kunyirira. Ku ludda olulala nsaba okwebaza Mwami Bukenya
saidi endala mukoddomi wange sebo weebale nnyo weebalire ddala olunaku luno olwaleero weebale okuwulira okusaba kwaffe okusaba kw'abangi n'otukkiriza ekyo etwali tulinze obwedda sebo weebale nnyo weebalire ddala basebo ne banyabo ne musanyufu ku saidi ya mukulu saidi endala mukoddomi wange naye nga sirina bigambo bingi byakwogera kubanga esanyu linde buli tumaze ebbanga nga twogeranya ne mukoddomi wange oyo ku nsonga eno gyetuliko naye mukama olwaleero akikoze katonda yeebalire ddala nsaba mwena abatudde wano ne ku saidi eri tenange ndi saidi eri kakati siri weno emuzadde wa saidi eri naye nga basobola bategeeza nti bwe tuli weewo omukolo mulungi kyetulite eri ggulugulu naye tunaakeesa kiri gye muli bagalira akawungeezi akalungi abagole oba abagenyi baabwe tebabalumisizza njala kubanga kino olwawedde ne babagabula kye bayita bufe nga buli kika ky'emmere kyabaddewo Amukwana kirwadde siruma waliwo mutu gw'olaba entuga ne bwe yakokufa nga ne bwe yawangamya ali omuyeka ogenda n'olaba talabula ezo siba zetala nga ne bwe zeeyisa sebikuyigala omanya olina omwana obama yamanyi byonna ebyange sizetaaga mulibala yozemmere n'omutima guba guluma nesawa buli lwekola omukolo sigubula kusaba bambi tusuka osuka oyinza okuzita tusuka omukwana kirwadde siruma bambi tusuka osuka oyinza okuzita tusuka mina mamwavu wakufa kulaba mwisi yange sikulavu tonaganyisanga pangadde olina gwebyokola tonenya sibikuta kama kiyite okwekoza bikalamu yange kavolumu yongeza tekamala gwetumbula naisisizo nolina kwewadde Oli
okyalaba okwanjula n'embaga.